bonna bamuliko ng'oggyeko MP beyayisa olwa politics. They're not that successful. Yeah? Zex Birangi would be selling out stadiums. Bane abalala bamuliko. Only producer one, Danny Magic, would be the biggest producer and nyimba zona hits ya zilina. Oyinza kumpa nimbala Danny Magic ya producing ze. Nubian Lee. Gwa imba na ye. Nubian Lee inayo singo wa de yenemu eyinza okuva wano. Ne kuba wali ekatwenge budane Kampala. Ngolimba lwa Nubian Lee nga liyeka. Owulira? Since nati bagamba nti buli muntu ali na kadingo Bobi abera success Nubian atuwayo hiti eve Kampala ku mapera ekatwe obana kusawa ya Queen ojagenda ne mu kivulu kye mwenna abavuma Bebe Cool obutategeera njagala mu kikomi mbagirawo era njagala otwala omukisa guno okwetondera mwami Bebe Cool sali timunnange nsaba kunsonyiwa munnange nakukwata bubi nakujajinga nga sinnatunuulira kuba kwetoolodde nakubanja okwogera ebyamagezi kyokka nga abakwetoolodde bonna basiru omanyi omuganda agamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo bayibuli egamba nti oli kyanaalyanga kyanaafulumanga abantu bano abatwetooloola mu bulamu balinganga ennywanto kwe tuyonka kuba omuganda agamba nti amagezi muliro we gakubulako ng'ogende wa neighbor ate omuganda y'omu n'agamba nti abayita ababiri bejjukanya bwe kibanga abantu bano abatwetoolodde balinganga ennywanto kwe tuyonka okutegeera oba kwe tuyonka obuwabuzi mbuulira mwami Bebe Cool sali omuvubuka alinganga oyo ayinza kumuyonka mu kyamagezi ki ayinza kumujja mu kyamagezi ki bwe kibanga abantu betuwangaala nabo basalawo kinene ku ntegeera yaffe era basalawo kinene ku kye tuli banekyo kye tubeera tuli mbuulira Bebe Cool gw'onenya waaki obutategeera ng'abo be bantu bawangaaliramu abo be bantu babeera naye nga ge gamabeere gayonkako okumanya oli najja ne ka reasoning capacity ak'ekito olw'okuba ayagala bamumanye olw'okuba ayagala bamulabe nti naye waali asobola okwogera naye ne yeerabira ekintu kimu nti buli lwajja okwogera obusiru bwe ng'omuganda wagamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira emizeegyo olwo ne Bebe Cool mu butuufu abeera akubiriddwamu y'ensonga lwaki mwenna mbeegayirira nga nfukamidde ne ku mavi temuddamu okuvvoola Bebe Cool nga mumuyita omusiru gw'ate bwe mumuyita omusiru mulowooza amagezi ayinza gajjawa ng'abamwetoolodde bonna temuliimu yadde n'omu ayinamu kalaatiri ak'okutegeera era mwenna abaali bavumye ku Bebe Cool obusiru mumwetondere nga nze w'enkikoze olwaleero mwami Bebe Cool sali nsonyiwa nakujajinga nga sinnasooka kutunuulira saakoyo mulimu baani ng'ate saakoyo esalawo kinene nnyo ku ntegeerayo ono muvubuka bamuyita Cleberson y'omu ku bapikkerere ba Bebe Cool era y'omu kubazizza Bebe Cool emabega kubanga buli lwamala okwogera eby'ekisiru ng'amubuuza Kireba nkoze lasita oba okyezza ne bwakuba akayimba ak'ekisiru lasita Kireba kano kali kati lasita oba okyezza kakati Bebe Cool ye ng'omuntu mbadde mbasaba mumwesonyiwe bw'aba tategeera talitegeera lwa nsonga nti bonna abamwetoolodde temuliimu n'omu mutegeevu naye ekyokubeera omusiru tekikuwa bbeetu kwoleseza busiru bwo ku balala oba ekyokubeera omusiru tekikuwa bbeetu kufuula bantu balala akadaala oba ekifo mw'oyoleseza obusiru bwo y'ensonga lwaki njagadde ate Kireba ono ye gwe mmanyi mwanikule Kireba njagala okusooka okukutegeezaako nti mu bulamu ffenna ababutambuliramu tulinganga ebitooke omulima bw'asiga ekitooke kimu kiddirako endwa eziwera njagadde tutunuulire ekitooke kye bayita Bobi Wine then tutunuulire ekitooke kye bayita Bebe Cool tubale endukundu
eziddidde ku bitooke ebyo. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Juliana Kanyoomoozi. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Eddie Kenzo. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Tulumani Kibalama. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu ya Presidential Advisor Buchamani. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu ya Master Parrot. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Sizamani. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kyaliko endu gye bayitanga Weatherman. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Mickey Wine. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Black Boy. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu gye bayita Nubianiri. Ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu eziwera mu art industry ne Zex birangirangi gwomenyi nga mu mutwalidde. Kiriko endu ennyingi ennyo. Erinnya Bobi Wine waliwo abali walampiddeko abawerako. Bwe kibanga ekitooke kye bayita Bobi Wine kiriko endu ezo zonna. Katugendeko ku kitooke kye bayita Bebe Cool. Ekitooke kye bayita Bebe Cool kiriko ndu ki? Bebe Cool bukyatandika kuyimba ani gw'otunuulira nti oyo yaleetebwa Bebe Cool. Endu eriemu eri ku kitooke kye bayita Bebe Cool era njagala omuwa credit ye bagiyita Rema Namakula. So bwe tuba twogera ku ky'omuntu afudde abalala okubeera successful ate Bebe Cool wo toleeta. Actually bw'ogamba nti bameka abeetoolodde Bobi Wine abali successful, Bobi Wine tagaba success wabula kuwa ebikuleetera success. Bobi Wine alinga ng'omuzadde azaala omwana n'ayonsa n'alera n'aweerera then gwe ky'oliba mu nsi kisalibwawo gwenza ogwange mba nagukola. Njagala tugeraageranye ebibiina ebibiri Firebase ne Gagameero. Bw'otunuulira Gagameero agirimu sitaali ogu era yali agibaddemu nga sita mu byafaayo by'ensi eno ali ogu bamuyita Bebe Cool Sali. Gagameero tevangamu ku sita mulala mpozi Rema Namakula. Naye nkubalidde abantu abamanye abavudde mu Firebase nti Firebase ye true definition y'ekibiina mu kampu ez'essatu ezaaliwo. Actually Firebase crew yalinganga Eagles Production. Inti Eagles Production teyayimiriranga ku storm ng'esobola okuyimirirawo mayinja waatali waatasobodde kugenda kuyimba. Ng'esobola okuyimirirawo Semakula waatasobodde kugenda kuyimba oba Lutaaya. Eagles yasobola creating abastar abawera. Ng'era bw'olaba Firebase naye Gagameero weeri mu bigambo Gagameero crew. Naye nga nannyini y'omubede ali omu era ye star yekka agirimu. Bwe tuba twogera ku bya success ate gwe wa Gagameero nkwegayiridde obunirangako kuba ne success ya Gagameero boss Bebe Cool yennyini Sali erimu omukono gwa Bobi Wine. Bebe Cool atandise okuvaavaaya abantu okumutegeera oba atandise okuyimba abantu bamanye nti waliyo erinnya lye bayita Bebe Cool. Wallahi ya Mungu ng'amaze kuwalampa Bobi Wine oba mu ntalo zaabwe ne Bobi Wine. Era abantu bangi nnyo Bebe Cool bamuyitanga Bobi Wine. Nga Bebe Cool wayina okufunira credit bateraga Bobi Wine. Ojjukira mama wa Danis ku mapeesa Bebe Cool bwe yagenda bambi okutwalayo obuyambi bwa $5,000,000 mwebaza. Mama wa Danis ku mapeesa kyava agamba njagala okwebaza omuyimbi ono Bobi Wine ko Bebe Cool si Bobi Wine. Nti abantu abasinga babadde nga tebamutegeera. Era olutabo lwabwe ne Bobi Wine lwe lwawudde erinnya Bebe Cool kulya Bobi Wine ne Bebe Cool n'asobola okufuna ku linnya erirye. Kati bwe tuba twogera ku bya success ne success ya Bebe Cool yennyini erimu omukono gwa Bobi Wine. Ojjukira baamukuba obucupa oba bwe yapanga abamukuba obucupa ku show ya Tarasta Tairi. Ogijjukirira ddala bulungi ku show yali erugogo. Olw'erinnya Bobi Wine n'afuna akawumbi kamu n'ekitundu n'agenda mu America n'agula ebyuma ebikola studio eya audio n'eya video.
Essaawa eno Bebe Cool asasula omusaala buli mwezi gwa milioni 10 okuva mu gavumenti lwalinnya Bobi Wine. Teeka ekitiibwa ku linnya eryo era bw'oba oli banja abantu berifudde success naawe mwoli. Kuba success yo bw'oba ogipimira ku Bebe Cool ate ya Bebe Cool agipimira ku Bobi Wine. Ogambye nti abamwetoolodde tebabeera successful. Gwe mbuulira yani gw'osinga okubeera obulungi kuba mwetoolodde. Mbadde njagala tukole tuti. Tusookere kuba vice president. Ab'ebibiina ebibiri. Nobianiri Firebase Crew. Tugende ne kuwa Gagameero. Gwe bayita Loni Mutabaazi. Loni Mutabaazi nkakasa nammwe abalaba vidiyo eno mumwekanzi mubuuzizza yaliwo oyo. Erinnya Nobianiri buli wamu weeriri. Nobianiri tasobola kumalako mwaka nga talinnya ennyonyi ziwera 10. Lwalinnya Bobi Wine. Loni Mutabaazi talinnyangako yadde ennyonyi ku lwa Gagameero ng'emutwala Jjubba. Kakati ba vice president abo mboogeddeko. Tugende ku ba producers. Tugende ku producer Loni owa Gagameero Loni. Then tujene ku Danny Magic owa Firebase. Danny Magic n'essaawa eyo alina bulaayi eyo. Ayina awards yagenzeemu. Loni Mutabaazi, producer Loni talinnyangako yadde ennyonyi ejja wano kyokka okungiriza abeetoolodde Rasta okubeera successful. Era n'olinnyirira abeetoolodde Bobi Wine obutaba successful. Era n'ovumirira Bobi Wine okkotoggera abamwetoolodde. Tugendeko ku muwala gwe baayitanga Edith K. mu Gagameero omwo yalina talent yakomawa. Omanye emyaka gye yamukuumira mu bwa backup. Nga ne bwamulimba nti nkuwadde akayimba leero gayitawo ng'amumma promotion olw'okuba ayagala omukuumira mu bwa backup. Edith K yawunzika dduse. Tugende ku mwana gwe bayita Jackie Kateme. Eyimba nkwagala nga lujjujju bw'ayagala endeku. Jackie Kateme ali luddawa. Ekyebbeeyi kye yafuna mu Gagameero mutabani wa Bebe Cool kyakumutuusaako buliisa maanyi. Kyebbeeyi kyalinga kyokka kye yafuna mu Gagameero. Kakati bw'okompe yalinga Bobi Wine mu mbeera zonna either musically, financially, academically, politically, Bebe Cool abeera kamyu koogeraageranya kumpologoma. Ate era sigambye nti Bebe Cool si waakabi era tagwanidde kuwagirwa. Agwanidde okuwagirwa abo abajja mu ntegeera ye. Ate era waakabi kwabo abajja mu ntegeera ye. Ne challenge gye mulina nti mumupima ku feeze ennene. Kirabo osobola okuba omugagga naye bwe tunaasangira obuzibu nga bakugeraageranyizza ku Siduli Lupaleeriya oba ku Kirumira, awo ewajja okuba obuzibu. Kati gojja ttandika okwekuteera, ojja ttandika okwekubagiza, weerabenga gwe atasaanidde naye nga lwa nsonga bakugeraageranyizza ku kinene. Naye singa okkiriza n'obeera mu Karibayo, naawe obeera munene mu Karibayo kubanga n'ekika ky'abaavu wabeerayo omugagga wakyo n'osanga ng'alina kapikipiki ka meeti mu kika ky'abali ye mugagga. Kyokka ng'alina benzi mu kika ky'Abasudiru ye mwavu. Ensi bwetyo bwetambula. So mujja kwetugisa Bebe Cool okumugeraageranya ku musajja yamuleka mayiro akawumbi kalamba ate nga ka ku luguudo lwa ttaka. Mukyali stack mu pasti awo twavaawo dda. Olaba muhoozi gwe twagaana okuteeka ku opposition ya Bobi Wine oba ku opposite ya Bobi Wine. Ffe tuvuganya Museveni. Bwe tuba twabavuganyakokko oba bwe tuba nga twakolako nammwe, bwe tuba nga twaliko ku level emu, twali mu lugendo. Twali mu lugendo, twali mu kutambula. Era awo we tuyise tuba tetukyayinza kuddawo kubanga olugendo luwanvu nnyo. Bw'opimaapima we tuli naawe we twayita ye mwagala otuzza wawanvu nnyo. Situyinza kwonoona budde bwaffe buyina kusonga mbeeri ate tuludi nyuma. Ekyo tekigenda kukola ki.
kusoboka muganda wange Kirebasoni. Otherwise, nawe wayagadde olabikireko mu kamera, nawe wayagadde ojjowe ku ndowoozayo, lwakuba munnanga ate ndowoozayo eringanga amuna mu bisejja, eringanga obuugi ku kawunga, tebikwatagana. Kubanga n'omwana omuto asobola okukirengera nti Bobi Wine acreatinze ba star. Ekyokubeera successful, it's up to you. Gwe kyoga go single Nubian okuba obulungi, regardless the hit song, because ogambye nti ye nga ye solo artist asobola okukubayo oluyimba. So nyimba tuzinoonyaamu ssente. Ye bw'aba zaakuba ne Bobi Wine zisobola okuvaamu ssente kimala. Gwe weefukule okuba ezizo, okole kino na kiri, okole kino na kiri. Bw'onaaba tobifunyeemu ogenda kuba toli successful. Nze ntunuulira mutabani wa Bebe Cool gw'ogamba nti abamwetoolodde bonna bali success. Mutabani we ali mu rehab. Yamumma opportunity ey'okuba ow'akabi. Yalema omukwatako, yalema omusitula. Yadda mu kunywa njaga olwa depression eyo gontendera. Ayagaliza ennyo era abamwetoolodde bali successful. Okujjako ngiriza abeetoolodde. Ebyo nno lutalo lwa bigambo. Abawagizi ba Bobi Wine Betondedde Bebe Cool bagamba nti ensonga ey'okunenya Bebe Cool bulijjo bagikola lwa butamanya. Tebamanyi nti abeetoolodde Bebe Cool be bamuwaabya bambi. Kyova olaba ayogera byayogera bo ne bavayo ne bamunenya. Wabula olwaliwo bakitegedde lwatu omusajja wattu ebyayogera tisi magezi ge, bamuteekamu biteeke. Olw'empala n'ennene gy'alina ku Kyagulanyi Robert Ssentamu, naye musajja wattu n'ajja n'ayogera byasanze. Olwaleero bali mu kugeraganya Bobi Wine ne Bebe Cool nti ani asinga. Ne weebuuza nti ekyo ekintu ekirabwa n'omwana omuto nga ne Mwami Museveni gye guli yena atya Bobi Wine. Kati atoddire Bobi Wine mu kugeraganya ku Bebe Cool. Kitegeeza nti Bobi Wine yaliko omuyimbi ng'era abalala, naye eyo yavaayo dda. Level gy'aliko olwaleero ali ku international level. Tosobola kumugeraganya ku muyimbi kubanga bayimbako bonna. Ekyo ekiseera kye bayimbirako ekyaba Big 3 yabalekayo dda, era kati baba bakyebala nti be ba Big 2 kati beebala babiri kubanga bwe basigala mu music. Bobi Wine obutayimba si lwakuba nti takyalina music, yasalawo asooka ayimirizeko ekimu akuuse ekyokununula eggwanga Uganda. Bw'alinunula Uganda bwe giriba music aliddamu n'agikuba kuliba kusalawo okwe, era bw'aligamba nti kangiwumulize ddala teri agenda munenya, wabula agenda kusigala mu byafaayo ng'omusajja eyayuuguumya ensi eno.